Bwetyo Mwami Museveni eyo yembeera kati awo watuuse, takyalina kyagamba nsi okuggyako okudeployinga abasirikale. Ono mukadde muwagizi wa Honorable Zaake, bwatyo bwe bamuyisizza, bamukubye ekigere kyonna kyonna kiikyo bakisansidde, naye abagambye alina olunyiriri lw'abasomera mu Bayibuli. Abaebbulaniya 9:26 lwe byeyapanka byeyawangulako kijja munywere. Era mukadde agamba tatidde. Kitidde. Tatidde. Ndowooza mukiraba embeera bwetyo bweri, naye bagezaako okumuyamba atwalibwe mu ddwaliro. So oba ki oba ki, Bannayuganda tulina okwekwata wamu, Mwami Museveni agende. Tugenda kutegeeza. Oyo mukadde, oyo mukadde mu myaka gy'abaddemu okuva obuto abadde talina nkovu eyo, naye emutuusibbwako lwa Mwami Museveni kwagala kulabika nti alemesa kunominatinga Honorable Zaake nakwagala kweremeza mu buyinza.